Olunaku lwe nasemba okujja wano ku podcast yaffe ey'OmumbejjaWEmitima's Voice okuwa video yaffe eyasembayo mwalimu ekibuuzo ekigamba nti lwaki mu nsi mujjudde okubonaabona kungi nnyo era lwaki abantu tubonaabona okufaako obufi. Olunaku lwa leero nkomyewo nate n'ekibuuzo ekirala nti lwaki Mukama Katonda akkiriza okubonaabona kubeewo mu bulamu bwaffe nga kw'otadde ne mu nsi eno. Era ng'ekibuuzo kino kyava mu mmwe abalaba vidiyo yaffe eri eyasooka. Atannagiraba ow'omukwano nsaba ddako emabega katono ogirabe oluvannyuma okomewo ate olabe n'eno olw'ensonga nti njagala tutambulire wamu you and I. Omulungi andaba era mpuliriza nyongera okukwaniriza ku podcast yaffe ey'OmumbejjaWEmitima's Voice. Emitima n'emyoyo egyamenyeka gye giwulirwa. Weebale nnyo, weebalire ddala ku subscribinga ku channel yaffe eno nga kw'otadde n'okunyiga akadaako oba kale giyite notification bell. Ate gwe munnaffe omupya naawe tukusanyukidde nnyo nga tusanyusa okukulaba mukwano. Better late than never. Weebale kumanya ky'oyagala na kweyagaliza kituufu eri obulamu bwo. Nsaba mukwano osubscribinge ku channel yaffe eno oba obadde tonnaba kikola ate onyige n'akadaako ka notification bell tutambule ffenna mu lugendo lwaffe luno olw'okuwona emitima n'emyoyo egyamenyeka nga kw'otadde n'obulamu obuli mu bulumi. Olunaku lwa leero njagala kwogerako n'omuntu eyabuuzizza ekibuuzo. Bangi eyo oba oli awo kye tutya okubuuza n'okwogerako mu lujjudde. We fear to ask this question or talking about it in public. Nti bw'aba Mukama Katonda njagala, lwaki mbonaabona? Era Mukama Katonda bw'aba mulungi, lwaki ebintu ebibi bituukawo mu bulamu bwange? Obubaka bwa leero nno bwaffe abaali beewuliddeko munda muli nti Katonda yatusuulawo ku lw'obulumi mwe tuyita, nga twatuuka ku ssa eribuusabuusa omukwano gwa Katonda gye tuli mu biseera ebizibu mwe tuzze tuyita oba mwe tuyita essaawa eno, era nga tumwewuunya oba ddala Mukama Katonda oyo atulaba oba n'okutuwulira atuwulira. Munnange, njagala omanye nti okwebuuza si kulemwa kukkiriza, wabula okwebuuza okwo kutwebuuza oba kuweebuuza kulaga nti oli muntu, ate omuntu owa ddala. Era okwebuuza okwo kuweebuuza kiraga nti olina omutima ogunoonyereza. Oluusi nno munnange, eriyo abantu abatugamba nti tusabe busabi Mukama Katonda, ate abalala ne batugamba nti Katonda tuleke kumubuuza nnyo bibuuzo. Kale kwegamba bangi kuffe boogera kino na kiri, naye amazima gaagano n'omuntu akyasinze okuba omugumu gwe tumanye ennyo amenyeka ne yeebuuza Katonda wa gy'ali mu kaseera ak'obulumi nga kw'otadde n'okubonaabona mu abaayita. Naye mu byonna nze OmumbejjaWEmitima kye nayiga kye kino ekisookera ddala. Mukama Katonda teyatusuubiza nti tetulibonaabona. Ekyokubiri, Mukama Katonda yatusuubiza kimu nti tetulibonaabona ffekka. Obulumi buno bwe tuyitamu mu nsi muno kitundu ku bulamu bwaffe, naye Mukama Katonda abeera wamu naffe nga tuyita mu bulumi obwo nga kw'otadde n'okunyigirizibwa mu nsi muno. Ekisookera ddala nga tukaaba amaziga, Mukama Katonda abaawo. Ekyokubiri, nga tusirise aba kumpi naffe. Ekyokusatu, nga tumenyese, Mukama Katonda atukwatako n'atubudaabuda obulamu bwaffe ne budda engulu. Mukama Katonda tatulabira wala
ali mu masekkati gaffe. Ne bwe tuba ffe tetumuwulira munda muli, oluusi obulumi n'okubonaabona kwaffe Mukama tabitwalirawo. Naye byennyini byakozesa okutuzimba, okutuwa amaanyi n'okutusembeza kumpi naye waali. Obadde okimanyi nti eriyo ebintu obulumi n'okubonaabona bye bituyigiriza, omuli okukkiriza, okwagala, ko n'ekisa. Katonda ayinza okukkiriza okubonaabona n'obulumi okubaawo mu bulamu bwaffe, si lwa kutubonereza, wabula okututukuza. Katonda akkiriza obulumi n'okubonaabona okubaawo, okumenyawo obunafu n'azimba ekyaddala ekyo ekibadde kyekwese munda mu ffe. Olunaku lumu nkakasa era nga nsinzidde wano ku OmumbejjaWEmitima's Voice Podcast, tujja kutunula emabega gye tuvudde tukakase nti Mukama Katonda yaliwo mu kaseera nga tunyigirizibwa, mu kaseera nga tulaba ennaku, nti yali atusitudde mu maziga ago ge twali tukaaba, mu biro ne mu kumenyeka omutima n'omwoyo ng'essuubi lituwedde. N'olwekyo tetuwanika, Katonda tetumwerabira, kuba ye tatulekangawo n'olunaku n'olumu. Obulumi mwe tuyita essaawa eno buyinza obutategeerekeka, naye mu dda obujulizi bwaffe bulyogera. Olugero olutandika n'omutima ogumenyese lukomekkereza n'okukkiriza okw'amaanyi, okwo okutakwatwako. God is good, even when life is not, and he is still with you. Nsigadde nze eddoboozi erinyonyogera matuugo, omumbejjaWEmitima era omumbejja w'obutonde bw'ensi, a gifted soul healer, mental health awareness advocate, an earth advocate from Omumbejja Nature Haven Limited. Mukwano, sweetheart, darling, nkimanyi omenyese, nkimanyi obulumi mw'oyita essaawa eno bususse, naye Mukama Katonda akumanyi era yakumanya dda. Subscribe to my YouTube channel. Kyekyo kyokka ky'oyinza okunkolera. Tompadde ssente, tolina kirala ky'okoze, tongulidde lugoye, wabula okusubscribinga ku channel yange kyokka. Kyenkusaba okole, mpozi n'ekirala, commentinga ku vidiyo eno, ombuulire butya bw'owulira, oba butya bw'owulidde oluvannyuma lw'okuwuliriza obubaka bwe nkusengekedde. Mpozi n'ekirala, ka vidiyo kano kashayaringeko ne mukwano gwo, oyo ali eyo nga yeebuuza ebibuuzo ebifaananako bwe bityo, oyo alowooza nti Katonda tamujjukira, nti Katonda tamumanyi, nti Katonda tamulabawo. Kijja kumukola bulungi. Bw'okubeera ku channel eno n'oshayaringa vidiyo eno oba linki eno, oba n'osaba banno okusubscribinga ku channel eno, kale nno kiina obulamu bw'omuntu bwe kigenda okutaasa. Nyongera okukwaniriza mu maka gaffe ag'OmumbejjaWEmitima's Voice Podcast. Mpozi n'ekirala nkujjukiza nti nno mbeera live ku TikTok ku Monday, ku Wednesday nga kwotadde ne Friday, ssaawa 12 okutuusa ssaawa 3 ez'ekiro. Tubeerako live as we have fun, as we have entertainment, as we speak soul healing, emotional well-being, transformation, inspiration, empowerment, love, life and environment. Kakati mukwano twegatteko n'ekirala. If you're going through a lot, ng'oyagala sessions zange okuva gyendi, ng'oyagala okwogerako nange, OmumbejjaWEmitima, mwanattu noonyaako ng'oyita ku WhatsApp oba sindika obubaka oba obulumi bw'oyitamu mu WhatsApp audio nga si mpanvu nnyo ku 070 20 433 13. Ensanyusa okukulaba.